Nga Uganda yeetegekera okwegatta ku nsi yonna okujaguza olunaku lw'abakyala. Tukuleetedde abakyala bakola emirimu egikolwa n'abaami nga bagikolera ddala bulungi era nga we bali tojulirira kukola na musajja. Mu mirimu gino mulimu okuvuga emmotoka, okukola obwa traffic n'emirala. Wabula ng'olwaleero tutunuulidde obulamu bw'omukyala akuuma ku geeti n'ekizimbe, okutaasa abantu enkumu abakolera munda w'ekizimbe ekyo obutafuna bulabe bwonna. Amawanga mangi gazze gafuna ebikangabwa oluvannyuma lw'obubinja bw'abannalukalala okusuula bbo mu bizimbe mwe bakolera, era nga ne gye buvuddeko eggwanga lya Kenya lyafunye ekizibu kyekimu. Obuzibu nga buno Uganda bwe yakitegeera n'essaawa etteeka eri abantu abakola ku bizimbe ng'abakuumi okubeera n'ebikola omuli emmundu n'obusaale, so nga buli ayingira alina okwazibwa. Nga bwe tuli eggwanga Uganda eryagala abantu baali okugenda mu maaso wamu n'okusigala nga balamu okusobola okukola emirimu gyabwe nga tebatataaganyiziddwa, Masengere yafuna abakuumi abakola ogw'okuggulawo n'okuggalawo ssaako n'okukebera abo ababa bayingira wamu n'okubalagirira we balina okusimba emmotoka zaabwe, n'abo ab'ebigere we balina okuyita ssaako n'ebitongole we balina okulaga. Mu bakyala bano mwe muli ne Angela Kanyonyuzi, ono ng'akola wano ku Masengere Mmengo, era ng'omulimu gwe omukulu kuggula na kuggala geeti. Ono agamba nti ye okuba omukazi ayagala nnyo okukola emisana asobole okufissa akadde ak'abantu be, era nga ku mulimu zigenda okukoona ssaawa emu ey'okumakya nga mutaka. Enkeera n'enzija abakiransi baba bazze n'entandika okubakolako checking ne mbagulira nga bwe bayingira. Omulimu gwe guno agukola agwagala era nga yagusoma okumala omwezi mulamba. Nasomako ne mala senior 4 nga nammaliriza n'enzija ne joininga ultimate security. Nengenda mu training we namaliriza awo ne banfunira okukola ntandika okukola mu security. Training bingi bye bakolamu okukera kudduka misinde okugenda ku parade mwine emirimu gye mukola exercises yonna. Ng'olulimi olulala lwonna olutegeeza omuntu akuwa ssente oba akuweesa ssente, bano abantu babe babayita ba clients, era ng'atubulidde nti ng'oggyeko okuba nti tteeka naye ateekeddwa okubakebera olwa bino. Mulimu abayingizaamu ebintu ebikyamu, emmundu, pisto, ayinza okukola ekikyamu mu kizimbe n'akikolako abantu baffe. Onanyuka ssaawa 12 olwo n'alekera abalina okukola ekiro. Agamba nti waliwo ennaku z'asinga okukolerako ssaako n'essaawa ez'akanaayo kyani. Kuva ku Monday paka Friday zonna ziba bizi, oggyeko weekend. Saturday ne Sunday awo tetubeera nnyo bizi okuba offices ezimu ziba nzigale, tewabeerawo bakiransi abajja. Obudde bwa misana okuva nga ssaawa 5 okutuuka ku ssaawa 9 awo tuba bizi nnyo okuba muli mu restaurants, abamu bajja mu restaurants, abamu bajja mu offices. Kimanyiddwa lunye nti mu butonde abakyala banafu. Kino nabamu olwakitegeera naddala abaami olwo ne batandika okubayisaamu amaaso okunyoomolwa kuno Kanyonyuzi akunyumyanga lutabaalo. Waliwo ekiseera kye nali ntuddeawo ku geeti nga ndiwo bw'omu motoka nejja ogenda gicekinga, omusajja nambogolera goncekinga biki abakazi tebali suppose ocekinga abasajja nampisaamu amaaso bw'ate era kye nakola nentamula nga mucekinga nemmaliriza n'agenda. Kyokka ye Irene Monica Mirembe, omukyala musirikale ono ng'akola ku ddwaliro Ensambya, atubulidde nti olunaku lw'abakyala lwenyumirizaamu nnyo olw'okuba nti basitulwa okuva emmanju. Nze lwenyumirizaamu nnyo era nze mu ggwanga muno neebaza nnyo mukama waffe Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni kubanga atuwadde eddembe abakyala atutaddemu nnyo amaanyi. Kizibu nnyo Mirembe okuwummula wadde ku lunaku olukulu kubanga aba akola gwa bukuumi anti akuuma abakyala bazadde, era asabye abakyala okubuulira abaana baabwe ab'obuwala baleme okwetya olwo basobole okutuuka ku biruubirirwa byabwe mu ggwanga. Twongera okukubiriza abaana baffe ab'obuwala baleme kwetya, tukansolinga abaana baffe ab'obuwala baleme kubeera nga bakotogerwa nga agasajja gano agabakotogera nga bakyali ku myaka egya wansi. Kanyonyuzi asanga okusoomoozebwa ng'akola omulimu gwe guno kubanga olumu atuuka n'okwoza ku mmunye nga kimuyitiriddeko. Waliwo oyinza kuba bize nnyo n'owulira okooye ekyo tekiri awo. Waliwo bakiransi okujja, si buli omu ng'aba yeeyisa bulungi, oli oyinza omugambako ekintu n'akuvuma buvumi nga takubazeemu magezi just akulaba bulabi bw'ati ng'akuyisaamu amaaso. Omugamba kino olina okikola bw'oti n'agamba tolina okingamba. Kyokka newankubadde nga guli gutyo okukola ku geeti akwagala okukamala kubanga kumuwaniridde ne kusobola n'okumubeezaawo ng'ali bulungi. Kuva lwe nakatandika okukola nange era nnyina kyentuuseeko
okuba omusaala gwange ngufuna mu budde era ne ngupulaningira bulungi ne nkolamu ebyo bye njagala. Nfunye emikwano mingi anene ku Masengere ba staff n'abakirayansi abajja. Abakyala bano bombi bagamba nti kikulu okukuza olunaku lw'abakyala mu ggwanga kubanga abantu bankizo nnyo mu kugunjula abaana nga n'olwekyo okukuza olunaku lwabwe kibaweesa ekitiibwa. Gwe nno omukyala ali eyo ng'owulira oweddemu essuubi, Mirembe ne Kanyonyuzi kyakuyigirako kirungi eri obulamu bwo. Nkyangenda keera nkole kawungeezi nange ngende nkyakalemukko ku lunaku lwaffe olw'abakyala. Stella Nandawula, BBS Terefayina, Gamboze.